Yes, we wa kwachama nto kubanga we kumi de kutimbe gagadde wa RSTV ndakutegeza ko ne kugamba olunaku olwokubi no olunaku olwokuna atubeyo dala bunti wanga tukutusa kenso nga nyinyi nyo tujja ku business yo aliso kubanga tuji profile nga tugera ku bintu bingi nyo nzaje wa the Italian kwa ne timu nene nyo akukamera ku liko Regan yali mukubanga kasuke kifana nyecho yakolaga nicho kati matemo nako rwalero ndi wo mukuru agobaita Sula Birungo wasinga mu madem muli abulizi Sula Birungo yani onako rwalero mukuru tidagena tugamba kicha ku the festive season na ngambye ngoka ina nyinyi nyo asocho ino kubanga okola sigalako ngenda kubanga soyo kulambuze lambuze ko Sula Birungo byakola then omanye wawo ino kubanga musanga ajja kubanga kutegeza gwabade bagama muno muli ngoka izasuze ona yachikola obata chikola atugambe rwachi abala bachikola sigalako ngawe kumideko ina kubanga nkomawo. Yes, we wow. Nakutegeza ko nakurwa lero ankwete do mukuru Sula Birungo njagala tutegeze enkoke na akicha ajifunye mwe chamanyo of course mubereyo muzime benja urugamba ngana sa nimukwazi order ne enkoko ndita tukira mubudo nakurwa lero kasoka tubuze ko bwana Sula buza kubatulaba ya yeah, manya ne dobozi ze Sula Birungo Wandegeya nanyi niko ke kuba sama nanyi niko ke kuba sama omuli de Sula Birungo bwana Sula of course enkoko bantu basinga bamanyi gwacha sinzo kole enkoko wano mugwanga ati Uganda oba wane Wandegeya mpisa mutunde benja kulo mbadde ke kunase yo ne banga magena ke wa Sula Birungo abamu ne bankubire sim ne banga ma Sula Birungo mutuletere onakolwa yo njagadde nkuletere chanja ulo chi ekibera mu nkokozo ne yanza nyosyo mukama wange era ono tubakulimbi onyo boya galeyo ke woma enkoko entufu enkoko eri wasula Birungo okaoka boya galeyo chintu chiyo yandi bayite enkoko eri bayite enkoko yaddala wenda kunya bunonya Sula Birungo abo botuse ne mukama wange bwana Sula waliwo emizeji bade jigenda maso abantu baba bakola orders ngako nako izokola sokoda kusula Birungo natumye enkoko abala mukutumye enkoko no sanga ngate awadde customer enkoko yasuzeewo okola chi omuntu oche walete che omuntu okutafuna koko yasuzeewo mukama wa kati nze chekola ndete enkoko zola anti zija kola chi zija kugwawo nepimira kuba manyi bakasoma nge banga le maze nabo manyi bakasoma bade nguza abantu abiri kati mba mfunye ndeka mu boxes singabo nani manyi ndo wamfunye abalanga bana gande te chintu nti chija kugwawo nasi wanayo kwesuzeewo mukama wa bwana Sula omuntu ye naye na kwetaze ngagala kulya ku nkoko yo ekuba sama akusanga wa soko mugambe kizimbe wa ino kujo kubanga ndaba abafere banji wabweru amuntu alizo kweta Sula Birungo ngasiye gwe kitufu abafere banje ero lyo mayagala chintu kitambula olaja kujaga ndijala Sula Birungo ndume ite Sula Birungo no muntu abanjagala akuba ku namba ze simu wa manga oba ku mitimbagano kwetu ku Facebook ku TikTok kwetu kale namba ye simu kuba kweno 0752 810 585 585 namuchala yajikwata unzo kuba simu muchala najikwana noga ati na ulide Sula noga mate nija simu muchala yajikwata simu eyo okujja ngo bado ganti njala kokela kone Sula yenyini nyini yao awon bali okaba kuwe namba yange nganze otegete nganze na abantu abayita sokuita basula kati banji otegete bagale elinye litambula rede nenga towe no bango chikolerede bwana Sula nga tuna kuyongera yo buzibu ki bosanze mulimu guno ogwa enkoko obuzibu ensanze mulimu guno ogwa enkoko kati kasoma ko ngene wetukola bino tuninge nga ku online ajana kubire simu na gamba Sula njale ko nga satu banya naga njala mune kakamula liyo
no bomaloji wa delivery ajirete kati uno kuwa kusimye ngaterina ku ate ate arena gera jiri yayo oda jakoseza ruzibo tusanga webo kumulimejo emukama wange okay asura bilingo sodo kubango muri anakutegeza buzibo wasanze mu nkoko anabe nkoko zikubasama bwana sura festive season yetuse Christmas yetuse abantu bali munaku nkulo kiki kyosobolo kugera kiba kicho ina mu festive season yenu festive season yetuse era kasoma ngenda kuba nange ngenda salo kubadiza kubanga yoko ebale nyitu na mtwala bile mukanana ngenda bajira mu ka center era ngenda bato yapo si baya kwa bajira ba wayi bakabe bantu sa no wendi ino kusima kasoma cha kodi nawe no modizam ne mukama wange ngenda bajira mu kama wange era ndi muteka ngenda kuisa akalango mujja kala bawo ku tv ngenda kaisa wawo ngasula binongo adiza bakasoma abe bwana sula waliyo muntu abere yonga aine mbaga aina graduation aina birthday party wabulanga yagala abagenyi bi balye engoko za Sula Birungo echo chikolotia omuntu oba ayetaga chi wakola booking so mukolako oba goyagala kokolya wano okauka ba eyo mikono iyo nanje kolya dalo libo abanga adala mukolako uwe abasi de patengako baby shower ange belede just kuwa bukubi namba ya simu yeje kugambe 0752 810 585 manja kujja kole kwa wewe wo nyinyi nyinyi ya wolede arende mulimo kusalenga gutambule no jembe jemba de kwa nyina timu nene wolede abana no zobalaba wolede ntende sabana banji nyo no basirigo mulimo sikala gutambula kyensi zo kusima ko Sula wali musajja muyonjo ku mulimo go wano ndabo kolera mu uniform abantu bona bona ndabo mulamwa checho ndoza bali eyo abadde mtu okubanga muwagira Sula Birungo osobola muno nyako oli mwakeje twagala kubanga ofuluma oli mu office otwagala kubanga ofuluma choino kubanga okola kubira kusula bulungo kunamba jaku wadeyo osoba kubanga weli lengo ate yangambye bomugambo no kana kandwa kawede Press TV trust me agenda kuberanga kwera ku discount yabwe so mumukubye simu mumutawanye asoba kubanga abatusa kembera Sula kibuzo kisemba yo awumwa kugujja kicho tuina we chipya omwa kugujja Mwako ugujja nyina nyina chemba fumi aya abantu abade bagamba sagala kujula chimtana wakola chi tuka kwa mwako ugujja nyina chemba fumbi de maya lamuchira yebulabi nga chigudde obo gwina ye amba bile ko mwako ugujja nyina enkoko nyibaita local chicken local chicken local chicken yo njagala benga bogani njagala local chicken era jengendo kuwa nga si sale muga yina namba nga bweli yo nanji kuwe otule wali olenga tele kone chupa cha soda nga byabwerere te bakopa abantu bakopa njagaliza regede kwanje tosola kula weka weka tosola kwa munga gwe mugaga weka mukampala bino kule chinga bule muna yako aji aja chifuna mu regede kata gwe nakata andikao ne banange baje basoloka aji ukata andikao we mba stand se urasola chita andikao regede omukula Sula muuli de agambye bata iza chintu abate bachukola so kyaso ko kubanga akola kuchukola then abane bakopa nyaka lokaka kasagwe mu na Uganda ali mukubanga atulaba Gambia Rest TV tuli ku Star Times tuli ku Go TV tuli ne ku Free to Air oso tufuna ko darabulunji nyo anoso kubanga obera muzana we mvira ku muzinda lo sawa zino naye ngina kubanga ne lya Sula Birungo nyaka Sula Birungo atuyoga mu mubiri satu noko yanza abantu bona bona abamubede omwaka guno omwaka to bade mwangu amade mugamba Sula Birungo banga amba sebo omwaka kwa COVID go asingo kutunza yoko kwa mu Uganda chitia tangaze si Bangamba wakola nyose mu COVID. Aba COVID bande just bajiwisa bujiwisa nika abuli omuyala ino kulyanga ina kulya Sula Birungo. Joka chono ne kulyanga bali yatungwe linya ye Sula Birungo degede. Uyine bubayo ya ganjala ku Sula Birungo degede. Kati koko yona jwa eri mu Wandegeya ino kwanga yitwa Sula Birungo. Ne cha chitufu ina kwanga roji guze kunze. Si uli emuntu Sula Birungo. Aha. Kati basana yona wame bebaza nyo kumpa kira kono banga yamba yamberedewo. Bomba kutugwa atandika katugena kukomekereza ne nange basubiza uri bwa alaba akalango kugumbo kuno nakube simu na gama ndi akalango nakabe ku Press TV anyamutira muka bonus la pasi wa deo kaso jogera bweto bawe wangu lide etu kasta agayo na gama kangayo Press TV awa baye wangu lide etu kasa kosa pasi wa deo tine akalango nakabe ku Press TV awungena mula gai chichi ntindi bwale kuuliriza bwale tuagala mwe na kwakola Press TV okay Mwana Sula Birungo muide bulungi songeyo agambye bona kubesimu no gamba mukanakalanga ka Wode Press TV kakati njagala ten kutambuze Sula Birungo ebintu bayele byakola takola fafa omusajja ina packaging enunji kati ngira kubanga nkoma uko tulabe Sula Birungo chichi chaso kubanga kole ya mchukaga ni packaging
kale ndoza engoko ya Sula Birungo girabye nagambe musajja alina engoko ezukuba sama kakati njagala mbuze Sula abantu abombaga bawa abantu enkoko engoko nga bajiwadde mu kaveera gulwa chanja ulo che kirimu uteka mpapa abageye ago muleme twagudibya chobula ndi bambita Sula Birungo buli kintu kyonna kyonna ndeka me Birungo tegedde mukupakinga ndeka me kwatulabye engoko eno Yine yangi yuvuwa suwa ino kubange ribweti, nga tempa nsiri nga kubweti. Musanga sisi nga kubweti ribweti, kumateva wango. Oenja kwa ya ula jeo pepa baga, na yalo kwe fana njiza mwini Sula Birungo dede, ne ya fetu yako stepo. Ilo musanga odete yako stepo, teba yangi. Kakati Bwana Sula, omuntu owade namba ya simu. Niyo muntu watasifusa odofuna namba ya simu. Asora kusanga ku apchi. Kati tuliku apu za mirundi ya mika, mirundi ya bidi. Tuina gulovo, wato sobode kuba simu nuga kante ku apu tuina glovo tuina jumia nayo ku apu kwetuli ndeka mu just jambo Sula Birungo ne kuletera wali de details ona zonna gulunda nako choyagala waliko afulusania gulunda choyagala sene zo zikwaji zezi kusala ko ndeka ne namba ze simu zo na kwezi zo nazo nabo kimucho nacho nacho kalanga kintu cha mulembe baba bintu byo kuyiya wo munteka musenze na ufune kintu kirungi ndeka emukama yeso kali omukulu wa Sula Birungo sodo kubanga kutegezaako enkoko gambi botafuna packaging eri bweti angateri stepod omaya omanya oyusi wa Sula Birungo bambaye zokuwa babebubi packaging ye ngabagala kwerimbika mulinyi nako bitali birungi so Sula Birungo kutegezaako so funa kujumia oba ku glove up oba watokugenza ku app ezo so mukubire sim direct akasoma ange mwenda mwenda abalungi mwe bale kunjagala mwe bale kumpagira kubanga tuchaleri wansi ku kubo Katuchari kukataka nga tuyiriba, tugoba nze nsose. Negatejo mkama ya tuyamba, tuwa kena chitereza mu, nukuma nga tulibe sigwa. Umutu na kubile simu, na gama Sula nkolede nkoko. Noji mutu sanga nkoko dadala ya sebe yeyo. Katutuli wano, tulimumbera, nunji otukolera. Ate, nane chensu ino mwako ugujia, choshi ya kubacha amanyo kusinga kuchino. Kutekele. Nesi jachisu na wakati mwuri, nega chitu use. Nea wakatuli chimbaga za Christmas nunji. Abasiraamu salamu alaikum mwebale kunjagala mwebale kunjagalira ddala tubira mukyala wange Shadia owesa sagge ba musiraamu abavuge emere yange walaida nsubuga bali kiujama neiba wange ne basadama abanziruka ko nekati tuli fenna fenna wano kulaisi muto wange ne DJ boy kutumide aja kubanga akutukira ko ddala bulungi nyo sigera kubanga suka wano kujja kweza ku nawe gende kuberemu ngene mberemu kuberemu Bwana Sula Birungo ebiye bikolerawo era amazo kunkwasa Sula Birungo naye kangenje ku nkoko ekuba sama manye echa wetambula nenga sikira kubanga suka wano okuja kweza ku Uganda osoto sanga ku media platform zenja ulo agamba nga ku Facebook ku Twitter ku Instagram yonaje tuli ku YouTube je tuli oba osoto genda ku Star Times no tufuta da bulungi nyo free to air osoto da bulungi nyo osoto funya ku Nego TV yonaje yona tuli muteka tekeyo ya yiya nzaje the Italian kwane cameraman wange Regan yali kubanga akola editing no kate matema ate yali no kukamira bulungi nyo singa kumata 10 ampera mwera ba